Nze waswa Emmanuel mujebaliko jetukuje mukola mbala msiza mugamba chimwe balobunde bemwayo nebirabye muddukanya okay kale awonakula gulo omwana omwala manyikidwa nga Sheila Gashumba nga sinatuka yo kujela Gashumba tuna Rose Construction zikuzira omusanvu munana munana chinana munya nsanvu mwe muchenda mutane kola kuya kuzimba nokola program zebile kulagana mayumba kuba plan nebirala byomanyi bitambula necho onfona Facebook wa semana kubyetaka plots Sheila Gashumba ono yatunyumiza aka story akatono ngumukutu gwoko iti yabadde ava wa Spice Diana kumuguza wig zino wig ze bambala mujukiranga wig ya muvako negwa ngali ku TV ava kumuguza wig Spice namugamba ati why kankuvuge nkuzeye wamwe Sheila namuganedda Spice namaliza nga alibize muko manager roja kwe kusalawo ne yetika Sheila amuvuge amutwale waka naye aba amutwala kitawe namugamba yitira ke wange ndi ate daddy mpitire onkole ki ndi ayitire wange oyino kubanga oli wake sawa zino kicho okole ebweru Sheila Gashumba nasala wayitire wa kitawe waka je basula basa zaize obunga munanga agenda okutuuka wako gundu ku gulogeti nga asangawo enzirus MBC BMW najimuyirawo muzeyi najimugulira muwalawe najimutera wawe waka obitegeero kitegeera so ogenda okumaliriza nga mwati gali kino ekyasa okusanyusa Sheila Gashumba kyabadde nti Sheila Gashumba yafunye emmotoka newankubadde teyabadde birthday ye naye taata we yasazeewo namugulira gali byebyo birabo ebitonebwa famili zengagga famili engagga batona benzi BMW kati abapo bagabira kisimanyi naye ebyo batona taata gambo wayi muwala nkuwadde ka trip genda kewa ebulayo genola muli nakwenda kuzona corona yajja ndoza kwe kusalawo na musimba egali BMW bwate gye mwande ngambisi taata yajiga bidde muwala we Gashumba officially tumanyi muwala wo omu ono nenga bagambe lyo woku biligwata ita maulire omulago tumanyi akolanga ababira godfather ajamu adoptinga yole mwana gwe tanda bukera so bano tata no mwana bagalana nnyo kisembayo ngabola bantu omwala omwana omwala asera ne nyina kine kya bano chachu kama omwana omwala Sheila Gashumba asera ne kitawe Frank Gashumba that is what is happening so amwade gali yeyo le bwanko badde bavwede gali walo sagas I don't know whether sagas no zabade zigende down promoting a show ya beje bakola mbu nalabye ko kuchipa ku post yao nga God's plan ya jikoze ngagamba nti balemereddwa okute okukanya n'okutegeragana ne Sheila Gashumba it's high time bakite bano bakecha emirundi egisukka mu kkumi so nalabayinga akabadde akabadi kastant okwakwagala promoting ano za show yabajje bakola buli weekend mukitegeera that's what I think ate bwe yamaze obi reporting ekirombo ate simanya nga twawukanyira biki ate era omwana n'alipootinga nale tufunye afunye motoka so I think waliwo ebintu awo okugezaako promoting show yabajje bakola gasha ndi simanya God's plan and gas show launch gye bakola ku biki ku Facebook yabwe bulwa sando basata doba sande bedayo webitiyo nenga awe kiri buye bamwade gali weri anyway batata bakolede bana babwe